ebanga lyonna nkutegeeza ku Mathias Walukagga nga bwe yafuna obuzibu oluvannyuma lw'omwana omuwala akuvaayo eyali ausigalo we n'ategeeza nga bwe yamuyoyota na mugongo era okukakana nga amuzaddemu omwana. Walukagga era ojjukira nga yavaayo na bino byonna byonna n'abyegaana. Wabula minisita oluvannyuma lw'okuvaayo n'abiyingiramu, Walukagga oluvannyuma yakyuka n'agamba nti takyuse lwakuba nti ye yazaala omwana kituufu, wabula lwakuba nti gavumenti ebiyingiddemu ate nga gavumenti ekyamazima temwagala. Bwe bityo ebintu bino byaggweredde mu kkooti. Walukagga agamba nti ekisimu ku bisinga okumwewuunyisa kwe kubeera nti nno baali bamukaka DNA ate nga DNA eno yali already biased nga results zonna ezinaavaayo ziraga bulazi kiki ekigenda okuvaamu. Kusobola okuba nga bakozesezza okugyayo omuntu eri omulala five squad nga beetaaga mukweka entebe, jjukira nti gavumenti kati yekirimu abanakiwalala kimobyasa eba gavumenti yebalaza yekirimu kati batula ennyimba zange ez'ennyimba nga bagamba nti nno zikyalengera gavumenti okitegedde ekomunigyenaanye okubaako tebasobola kuvaayo ku ssaawa esembayo nga bebabuuza okitegeera tebasobola kukkiriza kubeera nti bebabuuza kubanga nayimbanga nabbashuminga kati manya nti ddiini kibagigamba kyegenda okukola nze nkakasa nti n'erinnya baali wandiikayo tadimasi yasooka ani abadde abamusabi gwa Kapalaga nabalimba tugujje kwalukagga gugamba nti taata w'omwana baraza kukwadimitinga kuakseptinga defeat ekyegedde e perspective gyenna bwegunde nakirabidde ekyo. Walukagga agamba nti omwana wa ggwanga kale nno nga ye atali taata we ajje mulabirira olabirira omwana w'eggwanga. Okuba nti no ku mbeera yonna yonna erina kugamba nti n'omwana waani mu mbeera yonna kubanga gyokitegeke setingi bwera kati bamuleeta olitomuwa n'omwana nze njja kulabirira omwana mpaka lwalikola ki lwalikula bwendera neeteeseteese maaso ndimutwala gyendagala ekibeera nemulira abanya neetaggamula kubanga kyebaagala okibanoya kyebanoya omanyika sakooti egamba nti nno mugende ku DNA DNA emala egamba nti omwana wange kubanga kisiiti era kiyina okwogera olwa bagenda kukuba bbiiru nti miliyoni ebiri mu ataano ze tukozesezza mu pulosesi eno yonna olwaba kibanoonye okukasuka ebizira ngoro yaabwe era bava bakugyeme mu bantu bati ekigendererwa kyabwe mbeera munakyabye bamuleete mwerabirire ng'obuko kubanga nibalabeera wange nababeera nga si wange asigala mwana wa ggwanga bamuleete mulabirire ng'omwana wa ggwanga twabaagala n'abajja tumutuumi lya Kabazzi omukulu w'ekika. Agamba nti kyokka ekimwewunyisa omukyalo oyo reda alina bebi omulala omuto akate kuwoli owuwe manya gwe bagamba owuwe li mukozi wo batumuddeeko writings era kitaawe w'omwana we ati kakati ye tetamwogera kubanga ye kukolaki baali mugyemu bino omusajja aliri akaya na mwana wange yagamba kutotera kyoyogera kati ye talina nsonga mu bafuddeyo akayanira ekintu nga mumubuuzi bukakafuulibwa nga tugebe ku ddiini erwaki mugaana tabanti eno setingi eroddeni kati kitegeeza nti omukazi ogenda mumpangisizaawo mulabirire ate omukazi alina n'omwana naawo omutu gwe yakazaala wange era naye wange naye wanamumpa atali ono yalina omwana omutadda ku ono era amulira bali bonna ate nga newoli omusajja gyasooka okufumbirwa era alinayo abaana kati naye omusajja naye ezogaizogaizogabi kakasirira ebintu byabwe biseeti era abaagalira ogabamu yali ana egi gamba nebakubanonya bapiira bagenda okulaba nti ali byasooka kuzaalayo babiri onamba ekyo kifu. Walukagga agamba kyokka ekyasinze okumwewuunyisa nti bantu bwe bavudde mu studio bagenda okulaba ate bwe bavudde mu anti ekikulu yakoze studio kati kyekimbuza yakoze studio eno bagiyita Sa Records omukulu oyo agamba nti ekyasinze okumwewuunyisa omwana baamusiramula dda kyokka ate ye Walukagga musajja mukatuliki n'erinnya baamuwadda lya kisiraamu.
Kufara na musira mbamu tuka dama ni ali wale Nendo waka tuli Na ni ali walu Kufara na musira mbamu Kufara na musira mbamu Nisitimu katitoo Atakotari kani ya vintu ya vinazimu Kuto na mama alirambu ulira Yalimu vintu yo Kulapa hizi zita kwa ya vila vijia Nalina banyari ya chitinde niyo vijia Nisada kumoka na niyo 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 Kwa wana kwa ukena urumu na insidika ye Urumu insine nebe na koti Katinze siri levele kare mbono Udeo kwa kuzijini Amba kikwana na kwa tiba galaba chitukine kwa chitengende The moment you shout Atajori yomu nafu chima pliftinga Ungajia situka chitengende Urumu baga abanti Utosora kutembiru ya kusimbo Utosora kutambura na utuka Jogela na ulimbaji wese Nge kubogo edovamu ujikubama inji Ezimo zile Kono sango mkono guwa wedevo Ulipali mkuru wa guwa mainja kuku Kono ye wana koso.